Lero, sawazemisana o, kwa kuna mawuri le, Ssomero, kila bikiwa na baba watle poison, amangu dala, tusindika DPC, wana galama, samsangira, SSP samsangira. Simon, yawano, alave chichi echiruwo, chitufu, weyakuka wano, yasanga wanti, wana bali mbele, kuye, abamu bade bakuwa, wakulachi, nebatandika wakulachi, ungeza kwa kutaa sabana, nukulaba, batu walabana mchi, mdwali. So, kawalu wabana, abamu, babati mdwali, mkono, mkono, msambu, abamu wano, mdwali rozana, kalama. Abayizi abamu baba janje bakubwo kujanja bali wa kuchi Ssomero eh ichikulu kwagala kutegeze gwangu mwanuyu wali tutanso nonyereza ndi wali mwana wa kuchi kwanga mukutuza njawulo kula abantu batatewo atabana bafunde biki naye tewali omwana akoze ki mwana yafunde wano Ssomero kwagala kukakasa abazadde babere bakakamu babere bamanya nti tewali omwana akoze ki tewali omwana afunde tutanso kwaffe okw'okunoonyereza badala abakugu baffe kwa wasinzo prime officers bamaze okugyayo samples z'emmere emmere nfumbe emmere nkalu batamana bakufumba ne samples okuva ku baana babakitutewa mu forensic laboratory enaguru okwongera okwekebeja okulaba testa kiki poison oba si poison oba poison kikaki ya poison kati okunoonyereza okwo kukyagenda maaso waliwo tewali akwatibwa ekiseera kikyo kubanga tetulina obujulizi tetulina obukakafu atono no owono yakoze ki kati tewali akwatibwa mukiseera kino ekyokubiri njagala okubiriza madala bakumwa abessomero anti oba mulina boarding section ekisooka mulabe nti tewali buli omu ayingira ku ffumbiro oba agenda ku stoowa gyemuteraka ki emmere nekirala temukkiriza abantu kukola ki okuyingira buyingizi mu ssomero nebagenda paka kuki paka ku ffumbiro waliwo ekibuuzo.